Polisi ya Jinja Road ngeri wamu ne chitinta lekuta basajja abadde bagenzo kuambeta kadi ya minister Henry Banyenzachi eliko beach ya Miami lisangibwe luzira nganyo liwera ko yikatano obutundu mukaga kigambibwa nti ttaka lino minister yali gula jibuvudde ko ku kibiina ky'abazirwa nako era nga tewali abanja kyokka alabiddawo nga abasajja balirumbye nga balikayanira nti lyabwe naye kati naye nakigula ku kampani yalimu abasajja n'abakyala naye kakati simanyi abantu waliwo omuntu omu n'azinga abantu n'abawabisa nabagamba nti no wano waliwo ettaka lyakusharinga ery'okukola ki ery'okusharinga naye n'olwekyo bano babadde bali misled naye kakati bwe babadde misled ne baba wabula kati bazeeyo naye kakati abadde abawabula mu bukyamu bwe bayita kayemba iyo polisi mutute abamu ku babadde bazze okutwala ettaka lino ate bagambye nti bo tebategedde nti bakaanira ttaka lino kubanga bo babakubidde essimu nga babagamba nti bagende balabe engeri gye baddayo okukola mu nsi z'ebweru kyokka kyababuuseeko nga baleese mu ntalo zaabwe ttaka era bwe batyo bo ne baddayo nga bayomba tukubidde amasimu nti mujangu mujje Miami Beach okitegeera okujja Miami Beach katufe manye barwitani tunoonya kuddayo bweru kudda Afghanistan kudda Iraq kuddawa nga tumanyi kintu kitwala bweru okutuuka wano nga baagala ba veteranizi balwanira amataka gaabwe ffe tutubangako bajaasi embeera ebaddewo oleetedde abakuumi ku biici eno okuteekawo obukuumi obw'enjawulo n'emisanvu era bakira nga buli muntu ayita mu kkubo lino asooka kwazibwa ssaako n'ebidduka ng'awana abamu ku bantu bayombe n'okuvuma ababadde babagaana okuyita mu kkubo lino yo omu ku basajja abadde bazze okuwamba ettaka lino atutegeezezza ng'ettaka lino we liri eryabwe era nga baalifuna mu mikono mituufu okuva ewa pulezidenti yaaduumira poliisi y'ekitinta Rose Kigozi akakasizza okwatibwa kw'abasajja bano era n'atugamba nti bagenda kuvunaanibwa gwa kusaalimbira ku ttaka litali lyabwe babaddewo abaveterabeyita abaveterans kubanga bamu tebali abaveterans batekinza advantage ne bagenda enamutongo ne bafunayo abantu abalitibamanyi kigenda mu maaso babaleeta wano ku Miami Beach abala ettaka lya minisita era tubafunye tubakutte bakyajinza bitu criminal trespass okwesaalimbiza mu ttaka eritali lyabwe ku lwa Bukedde TV nze Sefuma Joseph Innocent e Luzira. Don't get there.